nalabako n'omuntu omu yakuba omuntu ekikopo kya caayi kye yali akutte jasi kujeregerera sheekh yali amugamba yatiba sheekh nammwe mwe musinga okukola amazambi tutombuulira namugamba sheekh Salih Fawzan yagamba tombuulira byamaseeka yamwanukuza kikopo kyakyo nekyayi waakyo gaba sheekh kungamba kutongoza bya sheekh namukuba ekikopo namulekeza n'empinga ziizo nalyoka amugusa bulungi just kujerega sheekh Salih Fawzan sheekh Salih Fawzan gano oli namuddamu ate kungamba sheekh agamba nawe nziramu namujja mu ddiiru kati abantu tebakkiriza abamu kuzanyira ku ddiini nga we bali nimu abantu abalina hamasa ku ddiini nga security yaabwe yamaanyi ku ddiini bagikuuma hurasatu hadha addiini nga bo bakuumi ba ddiini tebagala kuwulira abantu bagiregerera bintu bya ddiini. So sheekh yagamba nti bantu mulimu abagamba nti yasi kubadde kusaaga babadde basaaga mu busaazi. sheekh n'agamba nti faqad kaffarahum llahu ba'da imanihim, naye bali abasajja abayogera ebigambo ebyali biwulikikamu ng'okukakkanya nabbi ne basahaba, faqad kaffarahum llahu ba'da imanihim, Allah yabakafuwaza mubasharatan oluvannyuma lw'okuba nti baali bakkiriza. nasalullaha salamata wal afiya. Allah okuba nti yabakafuwaza nga babadde bakkiriza bannamaddala kitegeeza ki? Tewali excuse gye tuwa muntu yenna tugamba nti nze mbadde nsaaga mbadde nzannyamu buzanyi la ensonga z'eddiini tebazannyira mu Qur'an tebagizannyirako. Fahadha dalilun, ekigambo ky'okuba nti Allah yabakafuwalizaawo nga ate babadde bakkiriza, fahadha dalilun, obwo bujulizi ala anna man sabba allaha, ti omuntu yenna bw'avuma Allah au rasulahu au kitabahu, oba n'avuma ki omubaka we, au kitabahu, oba n'avuma ki ekitabo kya Allah, au shay'an min alqur'ani, oba n'abaako ekintu kyonna kyavumye mu Qur'an. Ayinza okutavuma Qur'ani yonna wabula n'abaako essuula ezimu n'azivuma n'okuzikkakkanya. au shay'an min alqur'an au shay'an min as-sunna, oba n'abaako sunna gyavuma, au shay'an min sunnati rasulillah, n'abaako sunna y'omubaka nga yo yagivumira ddala tajagala agijerega, annahu yartaddu anil islam, omuntu oyo avaamu mu busiraamu kasita abaako kyakoze ku ebyo. Oba Qur'ani mpapula ezimu zayuzizzaamu n'azikkakkanya nga oyo gwe babadde balaga mbu yabadde ali mamlaka mu Saudiya ng'azanyira ku Qur'ani. Waliwo katambi ke batambuza bagamba abasaudi tebalina kye bafaayo, naye mwanattu amawulire oluvannyuma ate era agazze nga gagamba omusajja twalina Abu Najiba nga ku Sande nandaga amawulire nga galaga nti bamukutte Saudi Arabia yanoonyereza paka lwe yamutuuseeko oyo. Kati bali abalabi b'obusiraamu mu kwagala okutemerera n'okukakkanya Saudi Arabia bo babadde bakyeyambisa kugamba mulabe abawahabi tebalina kye bakola ewaabwe n'owuuna azanyira ku Qur'ani, naye nga bagamba nti tamma alqabdu alayhi, aba security baali bamaze okumukwata nga bali mu 5, naye ate ne bagamba muno yali mu Misiri. Ekyo bakyogera bagamba yali mu Misiri, omusajja yali mu Misiri wadde yali eri gundi naye yali mu Misiri. Ekyokubiri yali atamidde, ekyokubiri yali akoze eki? Yali atamidde. Naam, ebintu bibiri babimwogerako, yali atamidde. Naam, yali atamidde. Innahu, kati abamanyi bagamba nti omuntu kasaavuma Allah n'avuma nabbi n'avuma Qur'an n'avuma sunna oba ekimu ku byo, omuntu oyo avaamu mu busiraamu. Wa in kaana yamzahu, ne bw'aba abadde akola ki? Ne bw'aba abadde asaaga mu busaazi, kasita asaagira kuvuma Allah oba okuvuma omubaka oba Qur'ani oba sunna, ne bw'aba abadde asaaga mu busaazi akaafuwala. Wa aina alladhina yaquluna, kati shekha ga bano bali luddawa bagamba innahu la yartaddu, bo bagamba atavaamu illa idha nawa min qalbihi, baga nti okujjako nga mu mutima gwe abadde akinuyiridde
waba mutima gwakinuyiridde abo abantu buli mulembe webali buli kifo webali temukafuwaza abantu katomanyi kale wadde ayogedde ebigambo ebivuma Allah naye tomanya omutima gwe guyinza okuba Allah gumwagala kati ffe tunakebera ddi omutima oba gwagala Allah kubanga ebiri mu mutima bwe bibeera birungi tusaddiquhu ljawarih ebiyungo bikakasa bukakasa ekiri mu mutima ebiyungo bikakasa bukakasa ekiri mu mutima kati gwogamba ayinza okuba Allah amwagala kale wadde amuvuma tekisoboka ayinza okuba nabbi amwagala wadde amuvuma tekisoboka ekiraba era byebyo ebintu abantu beboogera ebigamba nti abantu bemulabanga bali ku ddiini ojja kulaba nga bali ku birala yaha ekyo kigambo kibi nnyo ekyo ta'anu fi ahli ddiini abantu abali ku ddiini obatemerera obakubamu ebituli kale ate ogwolabanga atali ku ddiini oyinza okulaba ngaoyo akusoose mu jjana wadde gwogenda mu muzikiti kati ebyo ebigambo gamba ebyo bisuubirwa mu bantu ababeera eyo mwe omuntu wadde kale wadde tajja mu muzikiti wadde esebo ayinza okuba alina imaani ng'eringa olusozi abo abeewuluta mu muzikiti yabasooseyo dda mu jjana yahi tuve ku betulabako ababeera mu muzikiti abasoma Qur'ani ate tugamba oli nti yagenda okubasooka mu bulungi la tilka idhan qismatun dhiza tuba tulamudde bubi yahi tuba tulamudde bubi abo ze bantamako okwetukuza walowooza ogenda mu muzikiti y'eddiini bwe kuba ogenda mu muzikiti si ddiini ogenda mu bbala y'eddiini ogenda mu gundi y'eddiini kati okugenda mu muzikiti bweba si ddiini gendawo okubeera eddiini kati ebyo bigambo gamba abantu byebeeyogeza ebyo oluusi owuliranga n'abawalimu abamu nga nabo babyogera nga n'omuwalimu naye akyogedde nga yakiggwe muwalimu lwaki oyogera ebintu ebimalamu abantu abali ku ddiini imaani abantu abali ku ddiini lwaki obamalamu ate maanyi la olina kubalaga nti be bali ku kirungi ekisinga bali abali abatajja kusaala abatasoma ne baba balina obulungi bwabwe ffe situyinza kubawaana nga tetubalaba tubawaanire kuki tetusobola kubawaana kati ebyo ebintuntu ebizzaamu abantu amaanyi abantu babyogerayogera nnyo babyogerayogera nnyo oli abadde asomesa akola da'wa ne bamugamba gwe baganda bonna bali ku ddiini ani yaga nti baganda bange bonna balina kumala kubeera ku ddiini ndyoke nsomese nze nsomesa byange nabbi sallallahu alaihi wasallam baganda be bonna abooluganda lwe bonna tebamala kubeera basiraamu ali akasomese si bwe kiri nabbi booluganda bonna bamala kusiraamu kali okasomesa bali ku bukaafu nga balina ku bushiru bali nga n'okumulwanyisa bamulwanyisa kati sobola kubanga nsomesa nongamba gwe mwanyoko omusiraamu mwanyoko asaala nedda asobola okuba nga tasaala tekigaana hidaya eri mu mikono gya Allah innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha sinze nnuŋŋamya gwe mba njagadde wabula Allah yakola ki yaluŋŋamya kati ebigambo ng'ebyo bizzaamu abantu abakyamu amaanyi ekiraba bizzaamu abantu abakyamu amaanyi nga bawuli olyaga temulemera ku bantu temulemera ku bantu la abantu tubatuusaako mu meseji egwana obbatuusaako naffe tetubalemerako naye ate amazima tulina okugabatuusaako naye ate olaba oli ng'amalamu bawalimu banne amaanyi era ebyo ebigambo bwe bityo abantu babyagala nnyo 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 era bw'obyesibako ennyo ensi yonna ekwagala tolaba seeka gundi bintu abikwata kisajja kikulu naye yalemeramu oluvubukwa olukukandula abantu okiraba ithan oluusi nga n'omuntu gwe bagamba okulabirako gwe toyagala kumulabirako ekiraba olw'okuba omanyi kitagwana kulabirako ithan kati sheekha agamba omuntu yenna bw'akaafuwaza bw'ayogera ekintu eky'obukaafu bw'avuma Allah bw'avuma nabbi akola ki yartad avaamu musiraamu annahu yartad ani lislaami wa in kaana yamzah wa aina alladhina yaquluna innahu la yartad illa idha nawa min qalbi sheekh agamba bano babijjawa baluddawa abo bagamba mbu takaafuwala okujjako ng'amaze okukola ki ng'amaze okukinuyirira mu mutima gwe falaw sabba allaha warrasula aw alqur'ana singa omuntu avuma Allah
oba n'avuma omubaka oba n'avuma Qur'ani bo bagamba ma nahkumu alayhi illa idha kana i'taqadahu tusobola mulamulako nti mukaafu okujjaho ng'amaze kikakasa mu mutima tumala kulinda kikakasizza mu mutima nti ddala amuvumye okiraba ma nahkumu alayhim bimujarradi attakallum bo bagamba nti okwogera obwogezi tekutumalira okumukaafuwaza aw talaffuz aw alfi'li oba okukola ekikolwa eky'obukaafu tumulaba ng'alinnye mu Qur'ani oba agikozesezza mu kaabuyonjo oba agityobodde olutyobula lwonna ekiraba nga tumulaba ategera bulungi tewali amukase kati bo bagamba nti ekyo kikolwa tekimala. Sheikh Salih Fawzan yagamba min aina ataw bihadha alkalam wa hadha alkaid nyagamba abantu abo ebyo ekigambo bakijjawo ekyo ne kaido eyo bagijjawa okuteekako akakunizo kyomuntu amala kikakasa bakijjawa n'agamba ekyokulabirako kyangu nnyo Allahu hakama alayhim birridda Allah bali abasajja yabalamulako nti bavudde mu busiraamu wahum yaquluuna awamu n'ekyo nga baali boogera ne bagamba kunna nakhudhu wa nal'ab bawa excuse noga tubadde twogeramu bwogezi nakuzanyazanyamu awo kusaagasaaga just ekibaddewo naye Allah subhanahu wa ta'ala bakaafuwalizaawo hum mu'minuuna billah awamu n'ekyo nga bakkirizani Allah wa rasulu n'omubaka we mu'minuuna billahi wa rasulihi bakkiriza Allah n'omubaka we muwahhiduuna baali banna tawhid muwahhiduuna nga baali bamwawula Allah nga bakkiriza ne tawhidi si bana abashiriku si bana abasamize abalinnya naaga kubanga abantu abasinga okujerega eddiini ogenda okumulaba alinnya naaga eno alinnyayo neeno n'alinnyayo omuntu yenna alina ghira fi ddiini tebayinza kujerega ddiini nga waali n'asirika tebayinza kukakkanya abamanyi nga waali n'asirika naye abo bowulira abakakkanya abeera alinnyako eno neeno kati bano baali bakkiriza nga ne Allah bamwawula dda walakin naye lamma qaalu hadhihi almaqala kasita baayogera ekigambo ekyo lamma qaalu hadhihi almaqala Allahu jalla wa ala Allah wekitiibwa qaala yabagamba kad kafartum ba'da imanikum mukaafuwadde oluvannyuma lw'obukkiriza bwammwe kasita baayogera ekigambo ku nabbi sallallahu alaihi wasallam ne baayogera ekigambo ekimukkakkanya ne boogera ekigambo ekikkakkanya basahaba Allah n'abakaafuwaza oluvannyuma nga badde bakkiriza walam yaqul Allah teyagamba in kuntum ta'taqiduuna hadha mukaafuwadde bwe mubeera nga kyemwogedde mukikakasa Allah yagamba bwati kati bo gamba okuteekawo ti balina kumala kikakasa bakijjawo Allah yali asobola okukyogera nti mukaafuwadde bwe mubeera mukikakasa kyemwogedde wabula Allah yabalamulako obukaafu bimujarradi almaqula kasita bayogera Allah yamagamba mukaafuwadde kyeyamala kubagamba nti emitima gyammwe bwe giba gikakasa ekyo kyemwogedde mbakaafuwazizza abada nasalu llaha alafiya fayajibu n'olwekyo kikakata anna al umura tunazzalu manaziluha buli nsonga tuzisse mu bifo byazo buli nsonga kigwana okugissa mu kifo kyayo wala natadakhalu fiha biziyadati netutazongeramu amateeka g'eddiini togongeramu bibyo akaafuwala ng'agize bwati akaafuwala ng'agize bwati la buli kintu kisse mu kifo waakyo wala natadakhalu fiha biziyadati toyongerangamu toyongerezaako ku mateeka ga Allah au naqsin oba ogakendeezaamu Allah kyeyalika nga kyamaanyi nawe kireke nga kyamaanyi Allah kyeyalika nga kizito nawe kireke nga kizito tokendeezaamu olw'okuba abantu oyagala embeera ebanguyire era abantu bangi bawewula mu mateeka agamu nga wewulamu okuba abantu bajja kumulaba bulala abantu bajja kumunyiigira abantu bajja kumukyawa abantu bajja kumuwaana tebajja kumuyita ku mikolo bajja kutandika okumuvuma n'atandika okuwewula ensonga z'eddiini ng'aziwewuliramu abantu abamu ate abantu abamu weewuunye be bawewuliramu bajja ate obuulirawo ne babuuza bamaseeka abalala be balaba nti beesimbu era n'akubuulira n'okubuulira nti ekyo munaye seka muno yakiŋŋambye siika gundi n'amwogera n'erinnya
gwino kulya n'omulala ng'ekyo seka gundi naye ekituga tekirina buzibu kati waliwo baseka bba abaagala okwewulira abantu kati ebeera nakusu bakendezaamuko babanga abalaba nti Allah ebintu ebimu Allah naye bannange sika kuba naffe tuli basiraamu naye ebintu ebimu Allah alina wakalubye nnyo kati bo ne balaba nga ebitonde bya Allah balina obbigondezaamu ye nannyini ebitonde yabiwa entambula gy'alaba nti gyayagala bitambule awagwana okukalubya Allah yakalubyawo awagwana obwangu Allah n'ayanguyaawo kati bo baagala kwanguyiza baddu ba Allah mubanguyize eddiini mugiteekemu obulamu mugiteekemu ku bulamu eddiini ebennamu kiraba idhan kati mulimu abaddu abakendeeza mu ddiini au taqiyidaati min indi anfusina tetugwana ddiini eno kubeera nga ffe tugiyingirira nga twongeramu oba tukendeeza oba taqiyidaati oba okuteekawo obukunizo nga tusiba nti kale kino kimala kubeerawo kale kino etaqiyid okayyada ebiri open n'obisiba nedda kino nedda la eddiini togiyingiramu Allah kyeyaleka nga kiggule kireke nga kiggule waliwo abantu abatya ekyatuka bona okyogera ate kati abantu bajja kugamba bwe bati ekyo bona okyogera bajja tulowooleza abasiraamu nti tukola bwe tuti abasiraamu togamba nti kutunaazaamu abasiraamu tokunnyonnyola nga tunaazaamu abafu tonnyonnyola abantu bajja kugamba ebintu ebimu abantu babitya okubyogera abantu bajja kugamba bwe bati abantu bajja kugamba bwe bati la Allah byeyaleka nga biri mutlaq naawe bireke nga biri mutlaq tobikayyada tobisiba ate byekayyada byasiba naawe bisibe eyo yeddiini bweyina okutambula bal Allah subhanahu wa ta'ala agamba Sheikh agamba nti Allahu ma sa'alahum an aqidatihim abasajja bali abayogera ebigambo Allah teyabuuza nzikiriza yaabwe nti babadde balikiriza ki ma dhakara annahum ya'taqiduna Allah teyayogera nti babadde bakakasa kino bal hakama alayhim birridda ba'da al-iman Allah yabalumulako nti bakafuwadde oluvannyuma lw'obukkiriza qad kafartum ba'da imanikum rattaba hadha al-qawl ala istihza Allah ekigambo ekyo eky'obukaafu yakireetanga rizatisi ez'okujeeja Allah n'omubaka ne ayatize za Allah n'eddiini kutwaliza wamu amakulu alladhi tarattaba fi dhalika huwa al-kufr ekyalinga rizatisi z'ekigambo kiri Allah kubakaafuwaza Allah obukaafu waabwe yabuteeka ku kigambo yali rizatisi yaabwe zaali rizatisi za kigambo so tezaali rizatisi za nniya nti bakkiriza ki kyekibadde mu mutima just kigambo rizatisi zaakyo mukaafu wadde buli ayogedde ekigambo ky'obukaafu obukaafu wadde okiraba kati bano awamu n'ekyo beewozaako naye Allah yasigala abanywezezzaako obukaafu wadde nga beewozaako tubadde tusaaga tubadde tuyisaawo mbeera tubadde tupangapanga la walam yuqayyiduhu bihadhihi alquyudi Allah tiyateekako obukunizo obwo bwe bateekako kino ne kino ne kino al-insanu idha takallama bikalimati al-kufri omuntu yenna wayogera ekigambo ekimukaafuwaza wa huwa ghayru mukrah nga tebamukase bukasi kukyogera yuhkamu alayhi birridda alamulwako nti akoze eki murtadi avudde mu buki mu busiraamu sitwagamba wano wiiki ewedde nti olaba n'ebyobufuzi balina bamurtadi ya mu byobufuzi nabo bagamba balina murtadi sajja kasaba mulawata atagala oyo murtadi baba mulangirira nga murtadi wonna bwe bakugira bwe bakusensinga abaga oyo murtadi okiraba balinayo bamunafiquuna mu byobufuzi ayimirira eno neeno n'abeerayo bagamba oyo no munafiqu kiraba kaakati mu ddiini mwe mutali ssebo abantu bonna bali swafi mu ddiini temulimu bamawale temulimu bajambaali temulimu bateekawo asaniidi enfu nyingi nnyo ne bateekawo ekiboozibozi ne bakinasaba ku Abubakar ne bakinasaba ku Umar ne bakinasaba ku Imamu Shafii
nekitambula nekibuna kyangu nnyo n'ebitabo ne bakiwandiika naye abamanyi abahaqaka ebitabo ne bajja ne batunulira mu asanid ne bataasa ne bagamba kino kifu sanadi sintu kino kifu sanadi sintu kati idhan omuntu yenna wayogerera ekigambo ky'obukaafu ng'akyogedde tewali amukase ffe tumulamulako kyamaze okukola ki okukaafuwala amma naye idha kaana mukurahan bwe baba mukase bukasi fahatha la yartad oyo omusiraamu tavaamu nga bwolaba sahabi bwe bakola ki bwe bakaka obukasi okwogera ekigambo ekivuma nabbi sallallahu alaihi wasallam embeera gye yalimu embi nga taatawe bamaze okumutta ayitibwa Yasir Yasir baali bamusse mu nzita esinga okubeera embi ne mukyala we Sumayya naye baali bamusse era oyo ye awwalu shahida fil islami omukyala yasooka okufiirira eddiini nabbi yabayitangako ng'abantu ba Yasiri bababonereza nga bababonereza nga nabbi abagamba sabran ya ala Yasiri sabran ala Yasiri fa inna maw'idakum aljanna nga bagamba sabran mugumiikirize sabran ala Yasir mugumiikirize ya ala Yasir abange mu abantu b'ennyumba ya Yasiri fa inna maw'idakum aljanna endagaano yammwe jana kakati babatta then batuuka ku mwana ndooza yali ayitibwa Ammaaru bwembasa erabidde ne bamugamba kati naawe ndooza olabe ekyetukoze bali naawe tugenda kukutta obassa ekyo vumayo Muhammad ekigambo eki womuvuma ekigambo eki nga tukuleka nayogera ekigambo era abamanyi tebakiwandiika bakikolako obukozi ishara then olwamala okyogera ne bamuleka ekyo kikulaga nti omukaafu omushiriku ne baba maamawo ne baba sengawo ne baba taatawo okusuuza eddiini takwagalako binene takwagalako bintu bingi akugamba sigala ng'osaala sigala ng'osiiba sigala ng'eddiini ogikola naye gyasayagala okukozesayo akantu ne bwe kaba katono nnyo nga gwokalabanga akatono jase okuteeka obutesi sente mugundi mu bigali kati gwolaba oba obadde ki era ndanga bwe muziteeka mu muzikiti niwano bwoziteekamu oba obadde ki kyogamba tolina 200 awo ne bw'oteekamu 200 tobiina olaba kati naawe ogenda okweyagamba 200 nga weekwatakwata oti ne bw'oteekamu 200 nobufukamira bwoti bajjajja nga ekyo kati genda osala essola zo anyagganya okusaala mufunira akadomola n'asaalasaala nnyo nga bakunoonyeza akadomola kawuzo awo nga yesikana amaze okukuba n'asaalasaala bwava n'essola teziggwa essola zoono ziba mpitirivu okamala nga bakunoonyeza akadomola kawuzo nga ya olwamaze omushiriku talina kinene nnyo kyakwagalako just kantu katono kusala mbuzi ya lubaale kyokka ekyo kyakwagalako okusala obusazi bwotyo obaaki bano bonna bakuŋŋaanya abo bonna bakaafu abo bonna balaba ng'abakaafu abo abambadde n'enkofiira kati oli eri ye Yemen abe n'enkofiira gundi eno ya Pakistan eno ye Zanzibar abo bonna basajja bakaafu abo kati naawe n'otunuulira enkofiira baddala bannayimaani kumbe si bannayimaani wadde bambadde enkofiira sizirina makulu enkofiira tezirina makulu bye bakola bye birina amakulu bakola kyawo anti bazze kuzzaawo ssabo baasi wadde bazambadde tebakyali basiramu kati ye omushiriku talina kyamaanyi kyafa jasa kusuuza enzikirizayo akantu akatono konna akagikubamu ebitulu ye kayagala ne bwe kaba katono kati tusimanyi gwe wagaana essuubi ligenda litugwamu naye abaana bazzukulu tuwa omuzzukulu ono ate yafaanana jjajjawo kamala leeta oyo wakulema akusaba abazzukulu tukulaba bwe twakulekera Allah ne basiraamu banno naye abaana abazzukulu baleete jjajjaawo ababuuseeko baleete jjajja ababuuseeko yalowooza mu jjajja kubabuusaako bubuusa kumbe jjajja alina byayagala mu bazzukulu baabana okiraba kati omushiriku ye tassa mukono paka ng'alina kyakusuuzizza balinga Allah tabaraka wa taala yaga nti waddu law takfuruuna kama kafaru
fatakununa sawa. Allah allaga waddu bagala begomba law takfuruna kama kafaru senga mukafuwala nga nabo bakafuwala fatakununa sawa mubeere kyekyimu. Kubanga bw'okolayo akantu katono nnyo era jjajjuliza ne bw'oli batoliiwo kati ebyo ebibiri olowooza yabiteekamu sono munnammwe munnaddiini ono toziraba ayinza nokirambako ekyebibiri kyotaddeko nakiteekako mu maakapeeni nawanika ne mu maakapeeni abajulizenga kati okwekalakasiza muzikiti eyengege yaani yagiteekako ekyebiri tekibaako engege eyengege mulowooza yaani kati olwakwasizaako abalaga 30 n'abakwasiza olaba nga nabo batandikamu abateekamu nga bateekamu. Kati Allah waddu bagala law takfuruna kama kafaru mukafuwale nga bo bakafuwala fatakununa sawa mubeere kyekimu. Era olaba Allah yali ayagala kubalayo b'obusiraamu bakafiri yaga inna alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah bawateekamu buli kyonna mali yabwe bagiteekamu bazibikira abantu babajje ku kkubo lya Allah nga kyekiteesaamu ssente nnyingi. Bwe n'oli Amerika yayye obuwumbi obutabalika nogamba zino zaaki. Kati abasajja buwulira abateeka ssente mu bisiyaga simanyi ogaba bafunamu ki jasi bagala abantu kubasula mu jaliima jasi kubasulamu ekyo kyokka naye tebalina kye bafunamu nti bafunamu kino nekino nekino n'abalala bwe batyo. Kati omuntu atwaliriza munne mu mwenge n'atandika okumunywesa omwenge wamulaba nga atamidde talina kyafunamu no bw'atamira era olusi yamukwatako ne ku mukono kankuzzeyo ewaka ngeri ndaba ate oligize nnyo nga batambula batamiivu aba nga kikyabadde ayagala. Kati abakaafu bateekamu ssente zonna ezeetaagiza liyasuddu an sabilillah beekiike mu kkubo lya Allah beekiike mu ddiini ereme kutambula. Naye Allah agamba fasayunfiquuna thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Fasayunfiquunaha bajja zikola ki okuziteekamu bajja ziteekamu wulira amaani garanti Allah gyatuwa. Fasayunfiquunaha bajja ziteekamu zonna nga zigendererwa kulemesa ddiini n'okugenda mu maaso buli wonna mu masomero gyeziri mu byalo gyeziri buli wamu weziri n'abawalimu abamu babagula ebintu ebimu nandete mubisomesa kuba kati ebintu ebimu byawula ebintu ebimu biteeka obukyayi mitima okiraba ebintu ebimu. Fasayunfiquunaha thumma takunu alayhim hasra Allah gaba bagenda ziteekamu ate oluvannyuma bafunemu kufiirwa zijja kusala zijja kubasala kubanga eddiini Allah yagikuuma ejja sigala ng'etambula. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun ate abakaafu bonna ne balibeera bameka bonna bagenda kuŋŋaanyizibwa nga babatwala mu muliro jahannama. Fasayunfiquunaha thumma yughlabun fasayunfiquunaha thumma takunu alayhim hasra thumma amma hafizu aya thumma yughlabun إن الذين كفروا ينفقون أموالهم في سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون بجا كتتكم ثم يغلبون أتول فنجمي لبا وانقلوه الله أكبر يغلانتي يا الله ثم يغلبون أتول فنجمي بجنا زتكم سنين زاوي زول نزل فنجمي زتكم أتي لبا وانقلوه ومن أصدق من الله قيل ani wa mazima okusinga Allah ani ayogera ebyamazima okusinga Allah waman asdaqu min Allahi haditha ani ayogera emboozi ey'amazima okusinga Allah. Allah baba akyogedde nti bajja kuwangulwa era bajja kuwangulwa n'ensimbi yaabwe yonna gye baba bataddemu ate oluvannyuma baswalibwewa mu muliro jahannama olw'okwekiika mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Kati ono Ammar bwe yayogera ekigambo ekikkakkanya nabbi kuba baali bamukase yadduka mangu nadde eri nabbi sallallahu alaihi wasallama yasiŋŋana Allah tabaraka wa taala yamaze okussa aya ku nabbi nga Allah ga illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman illa man ukriha okujjako oyo aba akakiddwa obukakibwa n'ayogera ekigambo ky'obukaafu wa qalbuhu mutma'innun bil iman
naye ng'omutima gwe mutebenkevu ku bukkiriza, bimaana oyo talina ki, talina mutawaana mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo n'olwekyo omuntu okujerega eddiini, okukakkanya eddiini kimukaafuwaza, okujjako nga bamukutte ne bamukaka ne bamubonereza n'agamba akayogera ekigambo ky'obukaafu naye ng'omutima gwe si mukaafu, oyo yo hukumu ye ndala. ثم قال المؤلف رحمه الله تعالى الناقض السابع فقال السابع السحر. الشيخ يغامبا ekijja omuntu mu busiraamu ekyomusanvu assihru eddogo, assihru eddogo. Wa minhu ne mu kiyitibwa eddogo mulimu assarfu wal atfu. Assarfu lyeddogo abalogole bakola nga likyusa bukyusa muntu nga bwe tugenda okulinya. Assarfu kubera nti okwagala kw'obadde olina eri omukyalawo bakuloga nga buli wootuuka gyali bakukyusa bukyusa, eyo sarfu. Ate atfu ekusiba busibi ku kintu, yeekugatta bugassi ku kintu. Kati assarufu ekyokulabirako kyangu nnyo, omuntu akwawukanya ne mukyalawo. Mukyala olina najja n'atandika okukuloga naye ng'eddogo lyakuloze lyeryo ya sarfu, kwawukanya na kintu ky'obadde nekyo, kwawukanya na maaliyo, kwawukanya na mulimu gw'okoze ebbanga ddene, kwawukanya n'ekifo obadde opangisa ekirungi ng'akuloza eddogo eri kwawukanya n'ekidduka kyo ky'oguze ekirungi, n'abantu abalungi bobadde okolagana nabo ng'eddogo lyakuloze lyakwawula n'abantu abo. Ogwo omuteeko gw'eddogo. Awil atfu wal atfu, n'eddogo eryokuba nti ate oli agatta kintu ku kintu, ogatta ekintu ku kintu kyebayita atfu. Ng'oli baga atful jumla ala jumla, ogatta emboozi ku mboozi. Era waliwo gyebayita waawul atfu, waawe eyogatta. Jaa Muhammadu wa amru, Muhammad azze na amru. Kitegeeza waawe ne gyenkozeseza okugatta amru kwani ku Muhammad. Kati ne atfu eyo yo eddogo lyo lyakuga kwesibako, kusiba ku kintu, bakusiba ku kintu ekifu, bakusiba ku kintu ekyobulabe gy'oli ng'oli yakulogeramu ekyo n'akikusibako. Okiraba? Faman fa'alahu, omuntu yenna akikola, aw radiya bihi, oba n'akisiima nga musiimu eri eddogo eryo, kababaluge twakoowa babaluge, oba nzamuloge yamuloga ku mutta. Waliwo n'esseke yakyogera, yabeera ku TV okwo nga yeewuuba mu bitebe bw'ati, yagamba abakyala baloge babbaaba abo, ate babaluga ku batta, badde babaluga ku baagala. Bannange omusajja naye kye yali atukola mu nsi muno, munnange yagamba mbu babaloge. Ekyo ekigambo bankimpereza nina Sudaani, naye nga banne n'omusajja aliko mawa okwogera amawano, naye yakyogera babaluga ate babaluga ku batta, badde babaluga ku baagala. Kati waliwo abasiima eddogo ligende mu maaso nga bo tebalinaako ki buzibu, babaluge. Ekyo nakyo kati idhan Sheikh agamba nti annawu sabiu min anwa'i ridda. Mu kunnyonnyola ekyo Sheikh kyagambye omuteeko ogw'omusanvu mu bintu ebijja omuntu mu busiraamu, Sheikh yagamba assihru eddogo. Kati Sheikh Salih Fawzan n'atandika okunnyonnyola n'agamba wassihru kye bayita eddogo, amalun gubeera mulimu oba kikolwa, ya'malu sahiru omulogo yakikola ekyokuloga. Wa huwa ala nawaini, eddogo lya mirundi ebiri, eddogo lirimu emiteeko ebiri. Sihrun haqiqiyu oba sihrun haqiqiyi, eddogo nga lya ddala, nga ddyo ddala ddogo ttuufu eryo gyeriri. Wa sihrun takhayyuli, n'eddogo ery'okuwuddiisa obuwuddiisa. Omuntu okola kiira bwe kubanga akulaga ekintu kirala naye ng'afuusa, kufuusa, eddogo ery'obufuusa lyeyo ojja ddiraba abalinnyonnyola. Waliwo eddogo erya ddala n'eddogo ery'okufuusa obufuusa, ng'oli afuusa bufuusa nga si ddogo lya ddala ddala naye ng'afuusa, n'abaluga amaaso ne mulaba nga ekintu kirala nga teddala kirala. Kati oyo mufuusa. Kati eddogo lino erya ddala, annawul awwal, omuteeko ogusooka, sihrun haqiqiyi,
eddogo erya ddala huwa ibaratun an uqadi baba lijjira mu ngeri ya bino wammanga bifundikwa basiba ebifundikwa yanfuthu fiha assahiru omulogo n'abifuuwafuuwamu amarusu n'omukka nga bw'alaamiriza siba ekifundikwa n'abaako omukka gwafuuwamu ogwo muteeko gw'eddogo erya ddala sobola okusibira mu kifundikwa ne balaamiriza waruqa waliyo ne rukuya ez'ekirogo era mu jahiliya baali bazikola sahabiyi najje wa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba ya rasulallah rukuya zaffe ozoogerako ki nabbi n'amugamba a'ridu alayya ruqaakum mundage mumbuulire mu rukuya zammwe mwazikolanga muti okiraba kisigaye rukuya zaaliyo era gye ziri ez'ekirogo ng'oli olaba asoma rukuya naye nga si rukuya ya ddala si rukuya ntuufu wabula akozesa ddogo mu rukuya lyasoma wa kalaamun bisobola n'okuba ebigambo ddogo naye nga lya bigambo yutamtim bihi oba yutamtam bihi ng'omuntu abirombojja byalombojja bugende yesadizeeyo mu basaamya n'embanyoli balaama bakuyita okulaama njabalaama era omwana abaana begendereza nnyo bakadde baabwe taata ayinza okulaama maama ayinza okulaama balina ebigambo byebakozesa nga byekweseemu munda okukozesa shayatini era asobola okugamba emotoka tejja kutuuka Kampala era netetuuka naga emotoka tejja kutuuka Kampala era netetuuka okiraba idhan wayastainu bishayatini era omulogo yaba yeyambisa majinni shayatini za majinni aba yeyambisa shayatini fi kalamihi mu bigambo ebyo by'owulira ayogera nga nti emmotoka yo tejja kutuuka tolowooza nti kiba kigambo ekyo kyokka la aba aduumidde kulaba akasimbudde kulaba akasimbudde okiraba akozesa shayatini mu ebyo ebigambo wa azaima yualliquunaha era bibeera ziyirizi yualliquunaha zibawanika mu bifo ebyenjawulo basiba ebintu ne babiwanika mu bifo ebyenjawulo sobola okubeera mu mmotoka ezimu muziraba ennaku zino bakyusa irizi nazo za mulembe zitambula n'omulembe si ziri ez'obubugobugo bwe basibako obuso n'empisa eŋŋanda ebyo byavaawo dda kati akabeera kagatto laba kagatto nga kewubirawo mu maaso kagatto naye nga munda mulimu ekirala kati gwalaba olaba kagatto bakyusa kati bazimoderatinga kagatto kaba jasi kagatto kaddole kaba kaddole olaba kaddole nga kekewuma oluusi kamuli kasuwa kakamuli kekali awo naye nga omumunda mwe muli kasobola n'okuba kalaadi nga musuufi yakataddewo kalaadi nga musuufi yakateekawo abasuufi bayita mmere abo bagulaatu suufiya allahu akbar nga musuufi yateekawo kalaadi naye buli makkati ga mpeke nga we wali irizi nga gulaba kalaadi naye nga buli wakati w'empeke waliwo irizi yateekawo kayirizi yateekawo kayirizi yateekawo kayirizi yateekawo kawuzi okiraba abalala baziteeka mu bimuli ebyo ebimuli byolaba byebateeka mu mayumba awaka ebyo bibeera mu miryango era oli bwasenguka kimuli kye kyekisooka ku mmotoka ekimuli kyange n'alinnya bodaboda nadduka n'anona ekimuli gwe tolowooza mu kimuli kuba si kimuli kya bulijjo haji ng'otidde nnyo haji weeraliikiridde nnyo ensi ekyuse munnange abantu bagenda ku digito mu buli kimu kati analogo bamuvaako dda mu buli kintu ne mu ddogo bagenda dda ku digito bibeera bimuli yagubira bimuli biri awo okiraba abalala ebiwaanyi bimulaba ebibeera mu nzija ebyo oluwaanyi tebalukiriza dusimba mu lujja naye bw'otuukanga mu lujja lw'omuntu bw'olabawo oluwaanyi wakati oba ebbalibbali w'olujja olwo oluwaanyi terubeera lwereere empanyi zonna zolaba oluwaanyi tebalusimba nga kimuli buli wolulaba ku lujja lw'omuntu omanya balusimbiramu amajinnu balusimbiramu shayatini olwo ez'empanyi bagwita mulamula
ekiraba basimba mu lusuku wakati mu gundi mu kibanja wakati n'alusimba wakati kasolaba ku nsonda ne ku nsonda ne ku nsonda ne ku nsonda olwo tulina buzibu naye kasolaba mu kibanja wakati oba mu lujja oba emabbali w'olujja awo omanya ezo bazisimbiramu shayatini amajinni kati zino zonna gano seeka zino byonna byamenya miteeko gya ddogo erya ddala wa kitaabatin talasim n'empandiika zibeera mpandiika biwandiiko nga bawandiika talasima yaktubunaha nga baziyita tani talasimu mwaziyita nga talasimu nabuze nga bakadde bafe baziyita talasimu gundi yawandika talasimu okukamala talasimu bazijjeeyo mu Mbaasa gye bazisoma endala bazisomeyo Zanzibar Laamu mu Balogo eyo baseeka abakadde abawano bagendanga ne basoma eyo ne bayiga okuwandiika gye bayita talasimu yagala ki ekizibu kyo kyomuwulira nga akuwandiika awandiika omukyala bandikirako ekipapula ekimu nga kombe neji bateekamu eyokunywa naye waliwo talasimu waliwo bandiretirako olupapulo linaalundaga nga mukyala we yenyini bagenda yagenda waaba abasajja ne bamuwandikira mu kalamu emmyufu ngenda okusoma wakati nga waliwo erinnya lyoyo omusajja nanyini mukyalo oyo nga baliteeka wakati kati ne balyoka balizingako ennyukuta endala ne bamusiba ne basiba ne basiba ne bamusiba ne basiba ne bawandiika endala zitunudde waggulu endala zitunudde eno endala zitunudde eno endala zitunudde eno akapapula yakajja wansi mu faliso nga kasulako bamusiba kati ezo eziri baziwandiika waliwo eziba ez'obubokisi nga buli kabokisi kalina kikategeeza balina empandiika zaazo buli nnyukuta ng'erina kyetegeeza buli nnyukuta erina kyetegeeza mu ddogo ezo nnyukuta nazo bazisoma busomi zino ennyukuta zitegeeza ddogo lyaki lyakuzaala ddogo lya kino ddogo lya kino ddogo lya kino ddogo lya nsimbu ddogo lyaki nga balina empandiika gye baziwandiikamu okiraba kati kyagamba bawandiika empandiika ezo bi asmaai shayatini naye nga bakozesa amannya ga shayatini ge bakozesa mu kuwandiika ebintu ebyo sheekh yagamba hatha huwa assihru lhaqiqi eryo lyeddogo erya ddala eryo lyeddogo erya ddala n'agamba hatha yuathiru fi lmashuuri era eryo lirina effect gwe baloze lyaffectinga omuntu eryo eddogo erya ddala lyaffectinga omuntu gwe baloze imma biqatlihi lisobola n'okuvaako ensonga y'okumutta n'afiira ddala biidhnillah nga bamuloze n'afa wa imma biimradihi oba okumulwaliza ddala lisobola okumulwaza sajja n'alwala n'agwa ne ku ndiri n'abeerawo emyaka n'emyaka naye nga bamuloga wa imma bilikhilaali biaqlihi oba okubeera nga eddogo eryo lipunguula agamu ku magezi ge limuggyako biikhilaali yani amagezi ge ne gabeera mu khalal emiwaatwa nga takyategeera lutegeera lwennyini olwa ddala babaluga bwe batyo era eri abakyala abasinga lye batera okukozesa bagenda ne bafuna eddagala eryo bahaaji babakendeezeemu entegeera eya bulijjo asigale nga ategeera ye yekka maama Ddiija nga yayogera era mwe bali abasajja ayinza n'okuba wano waali nga sine nga bwazifunye azituusiza wa maama Ddiija ku buliri mukama wange omanyi leero tebitambudde bulungi esente olaba zetukozeeyo ngaawo zituusiza wali ezolwaliro sinaziraba nno ndaba weetala sente ziruwa mbadde neerabidde natinatina nagenda ajjayo ekiwala ekimpi mwe yazitadde naneeta omukazi abo gye bali ayinza n'okuba nomuddala sago nga ndaba na bino mbyogera ntunuuli jangu tukube lukuya jangu tukube lukuya ove mweyo embeera ey'okwanjula sente zo omusajja abannanyini sente awaka bw'oyanjula sente zo zonna oyakola ki abo gye bali obwongo bulimu khalal bulimu emiwa oli yamuloga nga tamanyi nze waliwo nomusajja yaŋŋambako yenyini nagamba mutuufu nze ebintu nange mba sitegera kindiko nga buli kyonna ekikolebwa ewaabwe gye bamuzaala omukyala we
amala kukkiriza wallah ne banyina ne bagamba nti ate naffe abitugamba mbutuufu naye tamanya kimubeerako ne bwe baleeta ng'aleete amatooka balinaaniganye n'aleeta amatooka enkuta 3 kati maama we n'amugamba tuweerezeeko emu amugamba lindako mala okubuuza maama w'abaana nga maama we yamugamba nagaka amala okubuuza maama w'abaana n'agenda n'amubuuza namugamba nagamba ntya sula tobawa era nagamba maama w'abaana munaye maama n'onsonyiwa yakole ki yaganye sinabo nakitandika asigaze emirembe awaka n'agaana okuwa buli kintu kyonna ate omusajja yennyini agamba nga ate ebintu bwe bibeera waka byonna omukazi abikwata ate n'abitwala ewaabwe nendeta nemigula n'abitwala ewaabwe naye bwe mugamba nti weeko maama nagamba nti kati nga bwe buwangazi bwawangaaliramu kati mulimu abasajja be baloga n'avaako tayagala kulaba walala tayagala kutegeera birala ayagala kumuleka ng'ategeera ye yekka nga gwategeera omusajja ajja ku mulimu nga wano okiraba ne babuuzaganya ne Ssekakasaliko n'aggulawo edduuka n'amulabako bw'ati essaawa ziba ziwera 4 kitundu n'abuukira bodaboda n'addayo awaka n'atuula mu ntebe n'ajjamu essaati n'asigala mu vesti n'ekiwala ekingi n'agwawo naye kati banne ozzeeyo ng'edduuka agaddewo nagadde ekyemisana nkiri waka katunda kamamadijja kano kampoomera okukamala nzizeeyo kumala kulindira kyamisana n'atuulaawo n'alaba ku mukyala we paka saa 12 ng'ali awo ng'omukyala ebyo byayagala agenda ku dduuka naggalawo n'addayo n'atuula waka n'abeerawo ne mukyala we n'ayiraayira ku lujjaawo n'abuusabuusa abaana n'asiimula ebikopo nokumulaba asitamye mu sepiti y'enva asiikasiika leeta kusalireko obutungulu ng'ogamba omusajja ono bannange bwe tulabanga ategeera kiki ekimuliko kati abeerawo ekimukutte obwongo era eyo eddogo eryo abantu be balikolera ebiseera ebisinga lizaalukukamu ebizibu bingi bettiŋŋana kubanga eddogo lirina we lituuka nalyo ne lyekyanga ne lyekumamu okutaakwa emmanda nazo zeekyanga oluusi betta oluusi betuusaako ebisago kubanga oli yamuloga omulabira ddala omuntu ategeera naye nga akola ki byakola olaba nga atategeera ali omusiraamu gambadde mumagamaga wano ali muwadde akazindaalo n'atubuulira kiswa yamu ye ne mukyala we simulaba badde mwagala muwa omuzindaalo twali mu hoteri naye nga amaziga gamuyitamu akabira omukyala simateeka omukyala oyo nemugasuuka oli emmere gwe omusajja ngaakabira omukyala buli lwamulowooza mu obwongo obutabuka mukyala yagenda naye ng'omusajja namukubako bukubi nga kwitukaaba nga abadde wano bane yamuwa omutwe simulaba ate atera okubeera wano mutala simulaba nga nombojjera ebizibu omukyalo engeri gyafiirako oli naye nga yafuna n'omukyalo omulala naye nga yogera naddako oli ebiyengeyenge ne bijja kati oyo nga bw'ataba muloge abaani oyo bw'ataba muloge abaani oyo abantu babeera balina ebizibu nga ddogo lya ddala ng'eddogo lyamukwata lyebayita atufu eyo lyebayita atufu kati eyo yaba yamukolera yakumwesibako eyo atufu nga yakumwesibako n'emirimu omuntu asobola okukuloga osigale awo ng'omukolera nga tovaawo nga tayagala ogende kuwalala ayagala obeera awo yakufunemu eyo bayita atufu lyakozesa na akulemeza awo atayagala ovaawo tayagala ove ku kyalo tayagala ove ku nnyumba ye omusasula bulungi naye omusajja yasasula bulungi badika mutambulire tasenguka nakuloga ate kusasula ng'akuloga olemeraawo okiraba akuloga olemerewo abo gye bali mukyala najja mu ddya n'aloga abaana basanzeemu bonna nga yajjamu n'abasiŋŋaana oli naye yazaalamu nga ye bwagenda okuzaala naye n'aloga abaana booli bonna obwongo ne bwonooneka bo tebasobola kufumbirwa omusajja n'abakyayira ddala nga la yaltafitu ilayhim
tabafaako tabatunuulira nga ddala eddogo gyeriri bamuloga ewatu kati ngoyo omukyala eyasazeeko omwami we Kampala mukadde wolowooza si ddogo omukyala omwami yawasizza omukyala omulala naye nga yamukolera dda buli kintu kyonna babadde balombojja yamuwa essomero yebbaasa alina ennyumba z'abapangisa yazimuwa yasolooza kati omukyala ono n'agaana nnyo okukwatagana ne famire y'oli okiraba kati omusajja n'afunayo omukyala omulala oba oli awo bakwatagane ne famire ono yawagadde buwagazi kambeke n'akagira ati n'amulumba mu kinaabiro era mbagambye nti zo namwewunyiza kubanga batera basalako be nali mpuliddeko amusobeera yeebasi naye ono yamulumbye mu kinaabiro laba ono atidde okufa ibuniga ntu yenna ntunuulira alaba nga nze asaze sinze yamusazeeko Kampala mukadde wa cwi n'amuggyako n'amukasuka wali n'amugamba oddangayo naye aliddayo omusajja wattu wuyo si musiraamu kasira dunia wal akhira yamukomezza oyo aliddayo okuyimirira ku mudaala gwani ng'alamuzaaki olamuzaaki bammaze okukecula ogamba ki agenda kwebwalabwala ne ku mikolo egimu ajja kutya okumwanjula Mr. gundi waali okyali Mr. oba Mr. bukuvaawa yamumaliriza yesegawa ndowooza okiraba abajambaali mwe bali bwe kubbaawo amulinamu n'abaana aba yamuggyeko ebikola aparatasi yazimuggyeko zonna wummula yamugee wummula yamuwummuza akomaawo nekomaawo Allahu akbar wallahi laboratory tekyali mugundi ebyuma ebikola byonna yamuwummuza komaawo banne by'omukazi mubi nnyo kubanga ebyo ebikolwa tebimera nga njala senga bibadde bimera twali musabidde nga musajja atu ne tumukumakumaguma banyamala omwaka biramera naye ebikola tebigenda kuddamu kumera banne omukazi mubi nnyo era poliisi emukwate banna emukwate naye tumulamuze shariya naye oba tunamukola tutya oba ye tunamukubisa masannyalaze tumukoleko kiswaso ibunigantungu naye eyo ddogo atukomaawo tunatandikirawo banna mwegendereza abakazi bemuwasa Allahu akbar ojula obwamba okubako obuterekaawo enjawulo bwemunyiganyigamu si birungi nakulaga ku TV in fact kubanga waliwo omukyala ayinza okukiyiga ng'akiyigiddeawo ku TV naga kale musule mu galaji oba teweekakasa sula mu kisenga weesibiddeyo abakyala baalaziwola nabo kati ebintu ebyo tebyagala kulaga mutuufu ku TV ebyo bisomesa Imaamu Ibn Baz yagamba tahdiidu lmunkar yuaddu dilalatan ila almasiya okuddira ekikolwa ekibi n'okiraga bwoti abantu n'okigirayo ddala ddala obalibwanga ate alagiridde ababadde tebakimanyi nti waliwo omukyala asobola okulaba omusajja yabadde awoloma okufa naga ekyo kyekibaluma baasi wesire naga ngenda mukaabya agajjulujjulu gaalifa teerabidde kati omukyala bwali banyumya n'abaana be bagenda kugamba bati taata waffe wamukolaki Haji Kasali agenda kuba abagamba ati Sheikh agambe kizibu kyakwogera olaba oyo kimulemeredde nange sijja kukyogera atukome wano eddogo hakiki gyeriri eryaddala gyeriri era tugenda kulitandikirako omulundi ogujja kubanga waliwo abawalimu abagamba mubasomerera rukuya naye ng'ate bakozesa shayatin awo tugenda otutandikira wenyini nga bakozesa shayatin zennyini kubanga kuno okujjanjaba okwa rukuya yo mumateeka g'obusiraamu kulinga enzijanjaba endala ng'omuntu basobola omujjanjaba nawona mu lunaku olwo omulala basobola omujjanjaba nawona mu nnaku 3 omulala mwezi omulala mwaka omulala myaka kati n'okujjanjabisa rukuya ashariya bwetu bwebeera omuntu osobola omujjanjabira olunaku olwo
oba mu ddakiika eki nawona ate osobola omujjanjabira emyaka 3 nga tawonanga, oba n'atawonera ddala era n'afa. Kakati abamu kyebaalabanga ekyo ekyokusomerera rukuya entuufu kiriisa, kitwala obudde. Kati bamaseeka bangi baayiga okukozesa shayatini zennyini ze bakozesa, kye bayita fakku sihiru bisihiru, okujja ku muntu eddogo nga naawe okozesa ddogo. Ng'oli ajja alina rukuya, alina shayatini, ono seeka nga yategeddedde ekimuliko, nga shayatini zakozesa zimubuulidde, n'akozesa ezize ne zikwata bukwasi ziri zimuliko, n'awonerawo. Sasula emitwalo 8 nga sasula 8 sasula ata katabu gye bali nga ddogo lya ddala. Idhan okuloga kikolwa ekikaafuwaza omuntu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa nafa Allahu bina wa bikum al-islam wal muslimin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.